Yes, right. Yes, okay. Nate era ku kyano yaffe eno eŋŋanzi emanyiddwa nga Mwanje Stephen Kabanana ebeera ereese nga bagamba nakuya Angel Kasirye John Bosco ye be bakulembedde abazanyi ba sinema olunaku olwaleero. Magezi Ronald naye tagenda kubulako ku mukolo gwa sinema, so nga ate Barry Richard naye jjukira kuzanyidde sinema nkuyanja. Mwanja Stephen Kabanana naye yeesitukidde ku mulundi guno. Mwesigwa mwesigye mu sinema ki eno egenda otutwala nga tetulinnya gye tumaze ebbanga ddene nga tulindirira ekibi ekisikire The Cast Family. Hey, tugenda ginyumirwa, tugenda gyota buliro, so nga ate okusubscribinga kikulu. Nga bagamba eno yakuteekerateekera mwana mulenzi Katerega Medi MK code name. Kakati mu kutandika tutandikidde mu maka galabika okuba nti munaye embeera simbi, omuli taata yuuyo Kyoya George William Original Names n'omwana omuwala gwe tulengera erudda ng'alabika akyali musomi. Bw'atuuka wano waliwo nnyoko we yali agenda mu maaso n'okuba nga munange ateekateeka ekyemisana. Ku mulundi guno tutandise nate era nga bwe tutera okukikola, n'olwaliro tuleese ekyakabi eky'omulembe nga King VJ, the voice of the people. Kaakati omwana akutama ateggula amasowaani, taata afa amaddu, omwana wuwe oba si wuwe? Tutandika ntandike bagiyita ekibi ekisikire, naye nga nyongera okubebaza mwenna abalabira ku kyano yaffe neŋŋanzi. Omwana ayita ku taata ng'abiggula, taata akiika ensingo. Kabina sika maama, kabina sika maama. Maama ali wano ye ateekateeka ttooki nga bw'omanyi munnange. Nga bagamba Ntwasi Gerald yali ku kamera n'akatukwatira n'asobola okatuteeramu. Ee, omwana afuluma ayolekera essomero, taata alabiriza mukyala tandaba tankinga ono nakabina yakajjawa yeekaza n'atunula erudda. Taata munaye kangende ku ssomero tati nti o kale kale kale. Naye mwana ono, mwana ono, mwana ono kyabamugamba nesooka okwate kuba okomewoko olina akasente akokulya ku ssomero, akasente akokulya ku ssomero kuba saagala enjala ekulume mwana gwe jangu. Ii, sembera n'amukwatsa eno ekiwaya nga maama we talabagira tema. Ii, maama ali eno tooke bayinza noba bagenda ddirya amalumu oba kunywerako kinyeebwa. Omwana amusizisa ekiwaya. Taata ki ono gwe tutandika obutandisi kuba tutandika ntandike. Magezi Ronald ye casting designer wa sinema, so nga ate ne kayitira mu King VJ's production ne tukateekamu ebirungo. Mwanje Steven n'akatematema n'akawa essaawa namba dakiika 20 ze tugenda okumala nga tukekkaanya. Mu maka ge gamu esayidi eno waliwo omwana ow'obulenzi Nakuya Angel ye muwandiisi w'olugero. Kaakati ono omwana naye wa famire ate nali mu buserefi, mu buserefi. Kati ng'ono ajja gwe ki Dennis gwe kino ki ekiyita tekiwulira. Yeah? Wagaana okusoma kyokka Wagaana okusoma kyokka kati oli wano oli mu buserefi ssaawa yonna. Toyagala kusoma. Toyagala kusoma, toyagala kukola mirimu waka. Oli eno obeera okeera bukezi kutuula bweru kabalaza wabaaki? Owaayi. Musango emba saagala kusoma. Gwe genda osome. Emirimu egyange gye nandifune gye nandifunye gyonna ogifune. Ate oba mwe musoma gwe genda osome. Naye awaayi gwamanyi. Gwamanyi, gwamanyi. Kakati njagala olabe mwannyina endako. Nekyana bujo kibitigula bwekiti. Ya, kibitigula naye maama waayi. Neyeebuzaabuza naye nga naye alabye. Maka ki gano? Kakati nga kiyingira mu nju, omwana agenze ku ssomero ow'obuwala ayitibwa Irene nga kijja kijja kirabiriza. Bwe kituuka erudda kyatuukira ndowooza mu kisenge kye twandiise eky'omuwala. Lindako, alinayo biki eno? Alinayo, alinayo. Yeah. Ne kibunyako akawowo ka mwannyina. Bannange, firimu eno nno nze nabagamba buli firimu eyitira mu King VJ's production ebeera esomesa. Ono si buseruwale ndeega. Oh, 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 mama Irina, Irina, Irene omwana w'emmamba ah, nga kiwunyako akawoowo ka mwannyina buno baba bufuuse bubuyabuya simanyi kandabi alinayo obulala alinayo obulala eno alinayo obulala kano ka guliini guliini bulubulu bwatyo daakadaaka kano ka wulira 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 ggwe ye baale Richard oligino ne muzi ku mulundi guno aze musiru nsooke ndabe leka nensooka nendaba eh, eh, ate bagamba kaba kakutuuka mu bulago ne mu kiwato kaba kakutuuka maama ekitegeeza omwana ono yandibadde antuuka singa tabadde mwannyi naye nindakani yaga nagira eyo n'awulira koye wayi asooka n'abizaayo erudda we tutandika ntandike okyalina King VJ the voice of the people ekina Uganda ku ntikko nze sijja balekerera temusobola kukola mirimu nga mwebowa nga wendi ntayi nina okukakasa nti nno muvaako stress nina okukakasa nti muvaako stress stress kakati Irene akwata ekubo okuva ku ssomero oli otya daddy gyendi oli otya mwana gwe kulikayo kulikayo bannange omwana tamanyi taata abuuzisa nooma likayo likayo nti kale daddy yamuzizisa ekiwaya ng'agenda omwana ono n'akutama agyemu engato taata na eh? Firimu bagiyita ekibi ekisikire. Ekiro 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 tulengera okuggula n'okusooba n'okuyingira ani asotya mpola mpola ye Denisi asooba alagawa n'ayiwako ettaala ng'ekisenge ky'asooba ng'ayingira kye kya mwannyina Irene ali wano yeebase mukazi wattu nga bw'omanyi munange ebyokusomero bikutawaanya psychologically n'okomayo waka n'okola emirimu nagyo gikoya physically abalina adungu kale nabo ne bayingira n'abikkula entimba mpola mukazi wattu yeebase tamanyi eh, eh, Irene no Irene eh, Irene ddala Irene ne kijja ne kiyingira eh, eh, gwe Dennis ah, ah, sirika sirika nakisizika piro wano teri byakugira bannange ekyatuukawo kyonna mu masekati g'ekiro sitwakimanya naye nga ye Dennis ekyali kimulese kireka kyali kyadungu okusinziira ku maddu geyabadde nago akati ku makya maama okujja okuyita Irene ng'oza Irene mwali mu buliri yafuusemu blanket badimanya akyebase omwana aliwa taasome leero tannamulabako okuva ku makya yalazeewa era kiki ekyamutuusiddwako Dennis bwe yamulumbaganya ekiro ki ekyatuuseewo omwana alabika anyway ayinza oba yagenze ku ssomero nga bamanya akwata ekkubo nga aggalawo esayidi eno ebweru ŋŋamba mu compound ddala sina mu compound wabula ng'ofulumidde ddala ebweru eno waliwo emititiriri mukazi wattu ali luuyi ali mu gakaaba ennaku emuluma obulumi abuwulira omanyi waliwo ekintu ekikutuukako mu masekkati g'ekiro n'ogamba naakibuulira ani ŋŋenda kukibuulirako ani kyava atandika okugakulukusa erudda mukazi wattu ye nnaku ya Angel oligiro ne muzi mukazi wattu tamanyi kino ani wakukigambako obitandika otya nti mwanyinaze Dennis ekiro yazze yadongo n'agisuna munnange nevaamu amaloboozi ndagi genda kukola atya aze mu katundu ke kamu oba mu kafo ke kamu era ebweru eno tulengera akomuntu ogwataba ye Katerega Medi emuke oligiro ne muzi naye alabika alina ennaku ye naye ennaku ki nange lwakinze lwakinze mu bantu bonna lwakinze lwakinze ennaku ekuluma fesi n'ogifunya neefaanana ng'ekyangwe nga kikuuse wansi mu ntobo y'ekigere kati laba ono ali wano agakaaba gaganya okugwa mu kiwanga omanyi oyinza okugakaaba ng'olowooza ganaggwayo waapi ogakaaba obeera weerumya weka tegaggwangayo mu kiwanga. Ne bw'osula ng'okaaba ozimba maaso nakulufuna bulwadde tegaggwangayo. Kyabakwata erudda ne yeebaka wano bambi mukazi watu eno ne munnaffe ono naye alayika alina ennaku ye bambi. Yakanywa bufege abunywa bannange lwaki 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 kyokka mu kafo ke kamu kwegamba akafo kamu kalimu abalina ebizibu byabwe ba mirundi ebiri ono mu masekati g'embeera yakomekera mukazi wattu ndowooza n'otulo tumutwalidde awo njagala olabe kugambe tukyatandika ntandike emanyiddwa ng'ekibi like ekibi ekisikire ekibi ekisikire munaffe ekibi Denis kye yakoze yakisikidde wa oba yakisikira wa kubanga ne taata mwennyini twamulabye nga taata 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 maddu taata maddu kale Maama ali ludda awumuddemuko nga bw'omanyi munnange. Amaka ge tulimu sigamba nti no ba ssente tewali. Ssente waliwoko obutonotono obumala kuba era tugalaba era ddala. Kaakati sayidi endala maama ng'ali luuyi Denis ajja wuuno yagaana okusoma taata yakola ssente n'alya ku ezo. Yagaana osoma akeera kwambala butopi. Kaakati ng'akwata ekkubo ng'ajja ayitewo wano ate munaye asooke abeeko ndowooza gy'ayolekera. Njagala olabe ogambye okyalina King VJ the voice of the people. Maama nze musanze ku kye yamukoze ekiro yadduka misinde osijja mutunula mu maaso. Omutunulako otya mu maaso mwannyoko nga basunya ndungu eby'empaka. Kati yuno awulira nno obusungu tamanyi na ki kyakkola tamanyi ani gwa kigambako. Otandika otya okugamba maama nti munnange Denis ku myaka egyo mbu yakusunya ndungu nga tusula mu nnyumba yemu yabamugamba neggwe owera oli ludda wa? Simanyi mbuuza kiggala oweda oliwa? Njagala onnyinyonnyole oweda okuva ku makya obwedda oli ludda wa? Obwedda nkunoonya mu nnyumba sikulabamu bali manyi wagenze ku ssomero ovaawa? Ng'omuzadde oba oteekeddwa okulayika okutuukiza obuvunaanyizibwa obwo. Njagala olabe ono ye maama, ono ye maama nga kikwata ekkubo nga kigenda kyabulwa n'ekyokumugamba. Ye oyinza mugamba ki? Ngamba ggwe omulabi wa sinema mpa komenti gituteere awo mu comment box oba oba tosobola giteeke ku 0701010991 ku WhatsApp kwokka. Oyinza kukola otya era oyinza kigamba otya maama gwe ng'omulabi wa firimu oba embeera oyinza gikwasaganya otya? Kakati maama ne taata nga bali erudda mu biseera byabwe eby'eddembe banyumyamu. Enviiri zange bannaye mwami kyokka Ssaalongo. Enviiri nziraba, enviiri nziraba naye nja zikolako nagamba. Iye. Tikale bali wano bawayamukko. Ati maama ng'agamba naye okimanyi nti bazadde baffe singa bakimanya bandituzaalukuse eki kye bandimanye ebyo bye naggaana nze nabiggaana ebyo okubyeyesu weeyogezayogeza obanga tolina byakuŋŋamba nze ebyo tobinyumya. Bannange bannaffe bano bannange katono kalabika ate nange kakunnyumira. Bannaffe ekyewuunyisa balabika beerinako oluganda. Tutandika ntandike ekibi ekisikire taata alayika sinakindi ng'alina oluganda ku mukyalo ono kyokka beewasa ne bazaala n'abaana babiri. Era agambye nti bazadde baffe baba kitegeera bandituzaalukuse ekitulaga nti bandiba nga baluganda ebyaddala. Kaakati kano nga kakwata ekkubo nga kajja nga kagamba munnange nga sinalaba ku Irene leero tagenze ku ssomero aliwa mubuuzeeko. Bannange Irene ono naye muyita tavaayo. Gwe Irene atavaayo okola ki? Irene wuu! Irene tavaayo. Kazze kamubuuzeeko munnange nga bw'omanyi omuntu bwe musoma oba bwe mukakkalabya egy'ebitabo. Waayo oba agaanye kange ndi mulabeko bulabi mukuyitire. Kange ndi mukuyitire. Ate wano ng'ali kajwisi maama. Ssente weeri. Yee, waliwo abantu ababeera ne ssente naye nga bo bambi sibanyirira. Ndaba maama. Nga gwe balyako emmere. Kaakati ng'akwata ekkubo ng'ajja. Bannange. Oli wano Ssejje Najjeesi. Ali wano ka Najjeesi. Kyokka nange Irene mbadde ku ssomero eyo omanyi obwedda abaana bye bakwogerako mbu tolabika ku ssomero simanyi biki naye omwaka ye kaye tumukoze nene kunyumiza ki nga katandika omuterako ebibadde ku ssomero tubadde eyo luli olwano lubadde tutuula ku desika etuli emabega mutandika okunkoonako nga luŋŋamba mbu simanyi biki simanyi biki anyumya ebiboozi oli gwanyumiza ebiboozi alina ebizibu bye singa atandika omubikkulira wano ebizibu by'alina. Naye nga tommuka. Bane nga nkugamba nkunyumiza bye nkunyumiza kyokka toŋŋamba. Ndi mukugamba mpandikidde ka love letter kyokka tonziramu. Ono gwabigamba. Mukazi wattu alina ennaku okukamala. Yatulika butulisi n'akaaba ekyamazima nga bimususeeko okukamala. Yamugamba ndeka kyava akwata ekkubo n'asituka ono amugamba kiki? Irene nkunyiizizza. Oba omulenzi gwe nkugamba naawe yakkwa. Ah, oli yakwata bukwasi kkubo n'agenda. Ate amuleetedde kitabo ki oba oli awo oli yatambula butambuzi n'amwesonyiwa n'agenda. Kaati munnange wayita akadde tulengera taata budde bwa lwagguluggulu n'ajja n'afuluma ebweru wa geeti n'asooka na eh? Yee! Akenga ki taata? Obusirusiru bumuli mu lubuto. Amadu ne gamubeera mu mpummi. Ng'ayingira munda. Ayingira bw'alingiriza lingiza ebweru. Kati ng'agalawo ka geeti kano teyakateekako na kinyolo. Ng'asooka atuulira erudda. Olaba obusirusiru mu mpummi buli omu. Yawasa mwannyina. Kati aba ali awo eh, ani oyako ah. Yasangayo ono owa mbanyi njagala ku Dennis mutabani gwe gwe leeta buleesi wano bisirani bali manyi na muntu ategeera taata alinda ani alabika alina gwateeze wano ku geeti Antuule wano manyi manyi bantu bategeerekeka mbu abuuza Dennis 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 Ng'atuula ebweru wa ggeeti ng'era omuntu nga era omuntu bw'omusanga awo ogamba waaye kireka ssemaka atuuliddeko wano okufuna ka fresh air. Kaakati esayidi eno bano baagenze ku ssomero ennaku zaali zeetoolodde mukazi wattu n'asalawo atandike addeyo ku ssomero asome. Kaakati kano kanajjeesi nga kamuwerekera ngako like ngako kakwata wano munaye nja kukulaba enkya ku ssomero kati ng'akayita kagamba sooka okwate ekkubo ojje naye omanyi bireke bireke. Awulira muli yandyagadde oba ekintu kino okubaako gw'akigamba naye oba osooke kiki Irene mbuulira ah. ndi mukwano gwo mbuuliraako bambi olaba ekiro kiri eki like luli lwesaasoma ekiro ekya ah, naye nedda bireke bireke munnange naaje bireke keka naaje najja ensi nti kale naye nga muli awulira yandyagadde oba okukibuulirako ani kanajja ensikko Nga baba tekubo nga kakyamira wali kandiba nga ko munange amaka nabo sigamba nti no baali bubi nabo balina kasimbi wabula kati ono ng'akwata ekkubo ng'akomawo taata ali wano abibalabala nebyabala byonna byambwa kati ono atuuka yeewuunya okusanga taata ebweru ewa geeti kazeeyi kiki eh? Kazeeyi kiki Eh, oze oze osiyetano dadi gyendi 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 kulikayo omanyi kyoba okola genda mu nju okyuse uniform oteekemu engoye eza bulijjo nti aha bw'omaliriza enjala enuma njagala sooka lya ah, biveeko gye tugenda waliyo ebyokumanga gwe ebyokulya bindekere ebyokujja byoba okolako nti kale oje maama alenge kyekyo kyekyo taata atwalawo omwana bannange nga nga gwe tekamu engoye ezisiibwamu nina gye nkutwala munange ngaera bwomanyi taata ayinza okubeera nga akutwalako munange oba muzu mulabe ku bisolo nga taata ajja mmotoka ng'oluddeyo ye kaliwo akatavaayo kano akaana nako ng'akuba ne ku ŋŋombe obudde bumuleka munaye mukazi wattu Irene ng'ateekamu engoye tosobola kutenguwa muzadde ng'asuulamu buno obugoye obusiibwamu amulemesezza n'okulya akamere amugambye gye tugenda wajja kubaayo bugundi businakisi tofaayo kajje tugende nekino nakyo tukimalirize ng'oluddeyo obadde ki gwe atavaayo nsikya nsikya tati ng'akumamu tuulira wali tuulira wali tuulira wali tuulira wali yitawo otuulire wali ng'omwana akwata ekkubo ng'ayitawo kaakati ng'era bw'omanyi nze gambye firimu tutandika ntandike bagiyita ekibi ekisikire ekibi nga kisikire ligivaawa nga taata akumamu ogwanguwa Mwana nze bitabo. Kaakati eno gye tusanga Dennis Azinibale Richard Oliginonimus. Kano kaseyake kaali kaze nga kamunoonya. Mwana nkubuulire gwe mwana Deno. Nze mwana ebitabo byagaanye ne nsalawo mwana nsigale mu kabeetingi kasita kampaayo olwasa olwasa buli lunaku. Dennis. Ye gwe ŋŋamba oliko. Gwe Dennis. Gwe Dennis. Gwe Deno. Ono alina ebirowoozo ebimuluma. Birowoozo ki Dennis? Ekiro kiri yasuna adungu ya mwannyina. Ii. Okwagala okungi kwe nnina. Naye bannange otagali ennyingi gye nnina gy'oli. Lwaki nkwagala ebitenkanika? Ani? Ani gw'oyagala? Wagudde mu laavu. Wagudde mu tagali. Ii. Bonna abali. Ekyamazima kiri nti mu bawala bonna abali ku nsi ne matira ggwe. Wangi? Lubowa. Omanyi gwe mwana. Nja kukulaba, nja kukulaba kamalo genda. Musajja wattu alina ekirowoozo ekizibu ekimutawaanya. Kizibu ki? Ali mu tagali ne mwannyina. Wano weetaaga okusooka okusiriikirira. Ali mu tagali ne mwannyina. Va ku bire bye yasuzeemu kadungu just bu just. Awulira ayagala mwannyina ebya ddala. Naye bana eno Stanley naye alayika alina ettima ebya ddala. Kuba kaakati eno taata muwala we gwe yagambye nti tulina gye tugenda amuleese mu bbaala. Sooka amusumululire eno eya Nayire. Mu Luganda kiba nnire. Ii. Nira, nira, taata nedda nze sibisobola ebyo. Laba nno ono bakola bwe bati oteeka ku mumwa n'ogira lowonzika ne buyiika. Kitaawo. Te nze ndi kitaawo. Kye nkuwa kye kiba kisinga. Nze. Tata Mwenge, this is the best for you at the moment. You take. Even we have another one here gye tutanabasumulula. N'okugisasula kale situganye sinnaba, naye yaffe. You take. Ng'asooka, Omanyi bisooka ne bikaawa. Kali katya, kali katya, kanoze. Oba ebikajjo byali bito. Simanyi bakakola mu bikajjo. Olaba bateekako n'owunzika ojja kukamanyiira. Emimiro esatu ojja kuba okategedde, okawulira eddekende nga muzeeyi asooka amulagako ng'era omwana w'onookwa, omuzadde w'onookwata. Kyekyo muzeeyi agumya. Okawulira kali katya? Gira weeyongere ebiveeko ebya taata nze. Nywa obadde ki? Ate oyagala mmale kukuba bukubi? Bannange ng'amunywesa. Egyo emimiro giba giweze gumu kale n'ekitundu. Amugamba onoowereza emimiro esatu ojja kuba magidda. Taata bikaawa biveeko bikaawa olaba munywa omululuzo. Sinywanga ku byakunywa ebyo. Oba bibeera bitya? Naye kireka biwooma. Kiri kiriya ekyo. Giteeke ku Kiri kiriya gwe teeka ku mwokole bw'oti. Ojja kulaba nga katambula. Nalyo lya- N'eddekendo ojja liwulira mu buswandi munda mu bugere. Okitegeera? Taata gwe kwata bannange male kukuba ate tutwalire wano. Nano kikuba bukubi kati. Nywa. Ng'akirimbalimba. Nga kisooka kigiwunzika. Omanyi omwoyo omunywi kyekyo yoyo muwala wange ye gwasinga ng'agumunywesa. Gye twakkira nga bawunzisa eccupa eziwererako no ddala. Taata n'omwana. Era we tuli kati ateekako n'agisala. Zazi, that bino gwa binteetedde. Naye kyabazimako kala kantu kanoga ebikajjo. Atandise okwogera. I want another one. Sooka omalemu eyo, gwe malamu eyo, malamu eyo nkwongere. Omwana gw'ozaala, imagine, ng'ate okimanyi akyasoma. Ekibi ekisikire ye firimu. Mwanje Steven Kabanana ye channel. Togivaako. Togivaako. Gisubscribingeko nga bw'okiwulira. Era gw'agirabira awalala firimu eno nga togirabira ku channel eya Mwanje Steven Kabanana. Manya ogirabira wakyamu. Dduka misinde, search nga channel gye bayita Mwanje Steven Kabanana. Anti mumumanyi. Kakensa mu kutuweereza ebisinga mu bisinga. Omwana atandise okutunula bijijidde. Kigenze alina omwalaba. Mwana we yamuzaala. I repeat, muwala we gwazaala. Munnange bw'amala okulaba nti muwala we agonze maama maama ng'atandika n'okukwatako yalaba kyesikasika n'akyongerayo wano endala bbiri daddy daddy this one must be the last one you open it alasi ayagala kuginywerako kasaanikira this one Obadde otya nywa eno but as I can see you have four hands daddy nga you have four hands atandise okulaba muzeeyi we ng'alina emikono ena omanyi eba nesimanyi ani yaleeta ndowooza yakola kingi naye alabika yali muzibu nnyo eyajja n'ekirowoozo eky'okukola omwenge oli mubi nnyo nkiddamu oli mubi nnyo mm-hmm. Firimu yo tukyagira nayo mu maaso kaati mukazi wattu ng'agunywa ng'agunywa era nno ddala mbuze yayongera kuwaga gutuuse mm, eh, tugira ebyo nedda ebyo nedda bambi mm, ebyo nedda amuvuze n'amugya ewaka n'amutwalira ddala ewantu ewala gye batabamanyi nti ate waliwo anaagamba ate muzeeyi anywesa muwala we omwenge abadde ki amutwalidde ddala ewala oba bweyogerere ng'amuleeta eno weeyogerere tewali ajja kwogera olina kubweyogerera obubi bwo kakati ate ewaka Denis mwannyina ku kintu kye yakola teyakyejjusaamu wadde wabula omutima gumutuma kimu gumubanja mwannyina maama oba yalazeewa ne taata kanayitike kano kanayiti kano wekakwata mpulira nga omutima gwange gwonna guli muno guli muno olaba feesi Omanyi sitaani alina engeri gy'akwata ku muntu tasobola kukwatako n'osigala ng'oli kyekimulaba feesi eringa yii adange Irene Irene lwaki gwe lwaki gwe ah gwe nga muli yeenenya kungulu naye nga mumutima munda omutima gumubanja Irene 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 lwaki toli wano akabugumu ko kemmanja bambi nkuwulira munda mu musaayi mpaka mu bugere yanange abalabi ba firimu musubscribinge ne firimu mugirayikinge kubanga ekyamazima yo mhm. oyigamu ki munange eno taata ng'akwata muwala we agonze ng'afuna akaluumu awo okumpi ng'aleeta muwala we tereera wano tereera tereera saagala ate tuddeeko ogambe nti ate simanyi taata teyakufuddeko ngogize tereera ebyokudza balance byo bambi nedda ng'amutereeza wakati mu buliri I repeat wakati in the middle of the bed taata bannange waliwo firimu nga zinyiiza naye ng'ate zisomesa yes ng'asumulula essaati buto buto ki nempale naye ejja kunduyisa lwaki saalisi ya luguwa oluttuluza zitwayambalanga mu buto ne vesiti tekyamutuuka ali wano alinga eyamira akasaka ng'asimbira ku buliri bwe bumu ne muwala we obudde gye bwakeera ku makya mukazi wattu okudda mu nomosenseezi ze ng'ekyamazima aliwo ekyamutuusiddwako waliwo ekintu ekyetaagisa okusooka okusiriikiriramu Kakati bakomawo ewaka. Mukomawo ewaka olowooza nga akyebaka. Maama ayita. Ngamba gwe Irene. Irene ono. Irene yatuula ku buliri nasooka n'alowooza n'agamba naye kiki kyendiko. Mwannyinaze ye yasooka n'agisuna ne ndowooza nti oba kale oba ki. Taata n'annimbalimba n'antwala gye sitegeera naye n'ansuna ddungu. Banange wobeera omulabi wa firimu okolawo ki? Kuba omanyi waliwo obuzungu bwowulira nga obuzungu busooka ne buku Maama afiira ku lugi naye owulira oyagala ogenda omukuba omugero omugambe lwaki tonneesonyiwa. Gwe Irene banange omwana yalwadde wali owuliddeko nga n'ayita oba oyagala genda mukuba omugambe ompitira ki? Osooka ne weebuuza oba banneekobaanye. Kati oluvannyuma nga ne kano kanajjeesi nga kajja owaaye ali omu alemeddeyo. Irene nze naajewo naajewo leero bannange wabadde ki? Wabadde ki na nze naajewo? Omanyi waliwo omuntu nga nga muno waba tasomye toyagala genda soma ate oba onookoppa ani? Oba onookoppa kwani? Owaye gwe Irene akutuula oba olina omutuula emabega ate olina okukakasa nti omutuula mabega n'omutakulatakula nga kabala ku kibegabega. Owaye namba 3 eri etya? Olwo nga bakwadde ka solve for x. Tebanaye x tebagifunanga. Ali munda tayagala kuwulira muntu amuyita kuba tayagala na kwogera. Ebweru twalabye munafu ono alina ebizibu bye. Anywa emisokoto gya sigala bw'ateeka wali bw'akwata omulala bw'akwata omulala. Abulako kwongere kubagamba lwaki simwate temwayongeramu kayaga mu munwe guno gwa sigala. Oba nnaku kyemuluma situmanyi tetunaba kumutegeera wabula naye tugenda kumunnyonnyoka. Kino kye bagamba ndowooza ensi okukuba kibooko. Yali ekubyeko kibooko n'osinika nga tolina kusinisa. Ng'owulira obugigi nga bukugijiira naye nga tewali n'omu akukubye. Ekyo kye babagamba ensi okukuba kibooko. Era abaana abato abali eyo nga muwulira musome ate nnyo kubanga ensi ekuba kibooko n'ababalemesa okusoma nabo mubakolimire. Kakati musajja wattu kiki ekimukaabya? Eno tulengera Kasirye John Bosco era leka taze na mayembe kuba ndaba kale atudde na bangi wano. Balina ne keeki wano tebankwasa enjala. Happy birthday to me. Bayimbira ono. Kyekyo. Happy birthday to you munnange. Awezezza 2 mu gigi egy'obukulu. Muzeeyi we aba agimanyi. Abo abaliwo tosobola balimba kuba muzeeyi we aba abaawo. Ebyo bye mwoza, I'm just 18. Nga muzeeyi waali agamba nedda nnyabo. Kati yamugamba njagala okoleyo wiishi emu. Kiki ky'owulira ky'oyagala? Tulaba ennaku musajja wattu emuluma yavudde ku ki? N'alowooza kakati muzeeyi omanyi ebintu byonna obimpadde naye njagala ekintu kimu. Toyogera ku biki byo? Tokiddamu ekyo sagala kuddamu kiwulira nga kiva mu kamwako. Saba ebirala. Saba ebirala omwana ono simanyi kiki. Toddamu kwogera ku linnya lya maama wo, toddamu. Amugambye njagala kintu kimu. Ebisigadde byonna tompa. Njagala kuwulira kumanya maama wange aliwa. Toddamu kwa lwaki ntekunzigisaayo amayembe. Toddamu kwogera. Muve na wano nammwe. Muve na pate bagirinnyeemu eggere. Ati no munnaffe alabika ennaku emuluma abanja maama we. Naye buli lw'ayogera ku maama we taata anyooka. Wano kano akafo kirabika kakukaabiramu nnaku nange bakandagirire. Kubanga bano be bakaabira ennaku naye tebaneesinkanako. Ono ali wano ii. Lwe njogera ku maama lwaki taata ataama? Lwaki taata ataama? Kati nno ebyo bye byaliwoko emabega. Biki ebyaddirira oluvannyuma lw'okumusaba maama n'amutwala nga talinnya? Kale aba ali wano leero n'awulira anyiizirira wano. Who is that crying mu kafo kange? Nakafo nze nkakaabiramu bw'omu. Lindako ayinza okuba yeeyereza nze. Omanyi tosooka kuleekaanira eno nti ani akaabira mu kafo kange. Oyinza okugenda n'omuwogalira nga munene nga muwanvu ng'akubba. Ndako male okulaba. Ani ono? Mu bumpimpi ng'afaanana nga Mandi. Ennaku yali ekulumyeko n'oyagala okuba omulanga omunene naye nga nagwo tegujja. Otandika okukaaba nga n'okwesekerera bwesekereza. Ani ono aka? Ani akabira wano? Awo okuvaayo bw'atyo okusembera nga mwana wa buwala. Ontasobola kuba nga njeeyiriza. Manyi waliwo omuntu akaaba nga apulitendinga. Ate kiki? Gwe ate kiki bannange? Amumanyi mwana wa mulirwano, like katundu kekamu. Kiki gwe kikukaabya bannange? Eh? Irina, kiki okwatako tonkwatako nze ndikala bulesi. Kiki ekikaabya? Yogera, yogera. Ah, ate okugamba saagala kaaba nga balala bakaaba, naye nga kumpi kyategeeza yogera bambi. Nze ndeka bino tebikwatako, wandibadde omayininga bizinesi zo. Ndeka mukazi wattu ennaku emuluma. Omanyi oba kyogere nantya bannange, kuba nange mpulira obusungu bunnuma. Bameka abanyiize nange? Utuwe comment ye mubadde ki? Kirira wansi mu comments oteekewo eyiyo. Tewerabira tubuulira gwani era wajja okalabira, kuba twagala tubeere nga tukutumira mu bufirimu obuddako. Kati akwata eruda musaatu n'amugirayo akatambawaala n'akamusimba, namugamba weesangula amaziga. Yawulira ng'afunyemu kale ku ssanyu, afunye ku muntu eyandibadde ng'amufaako. Amugamba munaye gwe oyinza okuba okaaba, simanyi kazibu ki koolina, naye nze golaba nina oguzibu gulabika gugatta obuwo 10 wangi nade amanye kiki ekyo ekinene. Katonda akuyambye owuwo mufu. Eh? Yamugamba taata wange yafudde kyekinkaabya. Namugamba Katonda akuyambye ng'owa omufu. Sorry. Eh, sorry, mbadde ngamba nti kitalo. Ate ayagala mugamba owuwo akuyambye n'abeera mufu, kuba owange mpulira mwagaliza ogufa ogunene ogufu. Bali baleke omuntu tayagala afe mulundi gumu, gwagala afe neera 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 neera. Najja amunyumize ebyatuuseewo. Kale yandifudde. Agamba kale taata wange yandifudde yange, naye at least eyinza okuba nga muno yabadde ensobi yange. Bwe bavudde ku kapate, ki ekyatuuseewo? Oluvannyuma lw'okumusaba maama n'agenda nga yeekyanga, kiki ekyatuuseewo? Taata we alabika yamaze n'asikamu. Badde tutambula. Namugaa twabadde tutambula nga birino bivaako tubivuddeko bye nabadde njogerako, wabula byabadde bitya? Yazze yeekyanga, taata nvaako, nvaako, siddamu kubeera wuwo, leka nawe mwana wange siddamu kwogeraku. Ah, ah, ndeka taata toku. Bamukuba ebyuma wange, bakuba taata ebyuma nakubamu ne kasikyakyala kamu. Hii, taata bamukuba ebyuma teyaddamu, oba yalinamu n'ekirwadde wangi nga kitalo. Ate ono yamugala nga kitalo, nze golaba taata yanfuddeko, kyokka simanyi na maama wange gyali. Yamugala akatambalo kampadde, naye ate olabika okeetaaga okusinga nze. Wali otuseeko mu kafo ngolooza gwasinga ebizibu, nanga nsanyusa okulaba bampita Irene, nange nange yenze era nga bwomanyi. Kwenenya. Namugamba kati nkubuulire, ebyokwenenya biveeko, ebantuuko muyinza okubeera nga gugamba gwe wakireese, naye si ebantuuko nga Katonda yakiteeseteese. Kansubire omulabi wa firimu olina kyoyigawo. Oyinza okumbulira. Namugamba nange mbulira ku bizibu byo, kenkubulidde ebyange. Nemmanya ki? Ah, kubulira ebyange. Nedda, nteekeddwa okuddayo, bajja kunnoonya. Kati nobudde mba njoza bintu, mba njoza bintu. Abula mugamba babadungu yaabwe baba bagyagala. Kaŋŋende, kaŋŋende. Come on. Jangu naawe, leka naate sobola kugira tuula, leka kupapa. Nze nga nkubuulidde ebyange, ate kati gwodduka buddusi bwotyo, tekuba bulyazaamaanya. Oyagala faanako nga bano abalaba firimu ku channel ne batasubscribinga. Leka naawe, nsanyusa okulaba. Kale namugamba nsanyusa okulaba nti ye at least tubeere ba mukwano. Munnange nno omanyi ebintu byeyitiriza, ebizibu birabika biyinza okuleetamu wano. Kyokka nange ampadde n'otumuli. I was seeing this mu firimu, kyokka kati ono abirese mu ddala. Ee, kwata akamuli ate kali tukole ki? Nze tompa bumuli obwo, obumuli bwa ntale butera okubeera butera okuleeta ebizibu. N'akamusimba namugamba, ah, twegayalizeeko awo, oba oli awo, oba oli awo ke kantu kokka kasobola otuwa essanyu. Ono yawulirawo buwuliza ennaku. Mazima omanyi waliwo ekintu kye bayita omuntu ng'ofunye omuntu akuwuliza obulungi, naye ng'olina akazibu aganene emabegawo gw'owulira muli nga tosobola naggamugamba. Trust me. Bannange, eyo sijja kwogera bingi, naye tulabe firimu kaakati. Obudde bwatambulirira. Bwe mumala otambula omumasekati g'ekiro, mukazi wattu alivayizinga ebitabo ku buliri bwe yeesulirawo mu kanight. Naye nze bwe mala okulaba ki Denisi yantuusaako. Funa ekutiya yange nenjifuula nayiti ate nenkakasa nti ngiteekamu n'obugirita. Kati abali awo n'awulira amuyita nga ye taata, nedda nedda, gulawo gulawo omwana gwe bajja nakumpulira obadde ki olowooza just omukuto gumu gugeza embwa jangu, omukuto ogumu tegugeza mbwa. Taata nva zirika, omukuto ogumu tegugeza mbwa. Bannange enkeera ku makya yafuluma ebweru n'atuula wano. N'atuula wano nga n'ekyokulowooza ekituufu takimanyi. Kaakati ge nabadde akamuli ejjo leero aba alina okumpa akamuli leero kanzije ne kaki nyabo nyabo bannange ngokaze alowooza yamukanze kumbe ono akubyamu akafaananyi nga gutaata guzze neera si gwe gw'ebbuto ng'atsembera. Oh, Irina oli wano kiki? Waganye okumbulira ku bizibu ebikusumbuwa kyokka ate amugamba saga byogerako. Kati no ka aga akagumya kamala ndekazi bannange tompa bugumya bwo nze. Awulira mukazi wattu essanyu yandibadde alifuna n'omuntu amuwuliza obulungi gw'afunye. Naye essanyu kiri osobola okwagiramuko ng'ekiro obeera ku ntujjo. Yakakwata n'akawa akagumya wano n'akagamba kakkana kakkana nze wendi. Omayinza ekyo kye mbagamba mu nsi muno buli omu olina omuntu akuwuliza obulungi. Firimu tukyagiraba nga mugamba munnange osobola okwogerako nange, osobola okukiŋŋamba ekyo ekikweraliikiriza. Yamugamba kimu ndeka njagala kubeera nzeka, njagala kubeera mukonzeko oba oli awo. Irene naawe Irene tokwata kubo kundekawo kati no tagali ennyingi bweti gye nnina ngiwaani. Nze nabagamba omukwano eba tagali. Katonda alina ebizibu by'okunoonya maama naye ekizibu kya tagali kyalina omukwano gumusinzizza amaanyi gumufukamizza. Omanyi bagamba omukwano muliro, ngamba kino ekyoto eky'enkuba otafukamira tegwaka. Oguddako eno munnange kye ŋŋamba olwo nti nga wayise akaseera tulengera maama abeera alina okubeera ng'ate alongoose ewaka. Buvunaanyizibwa bwa mukyala okubeera ng'akiipinga ewaka nga watukula najja alongoose ku buddo wano. Sente omanyi kasobola okubaawo naye waba tewali buyonjo. Kati omwana yafulumayo maama maama miya byalidde biganye mu lubuto. Nazza kaba wange yafunye musujja. Manyi waliwo ogwa malaria oguta ngabi. Emesa mmere. Maama ng'akwata ekkubo ng'ajja. Naabadde ki? Teyaŋŋambyeko nti mulwadde. Irene ono gwe ŋŋamba wangi. Omanyi osooka n'owuza balance n'owulira nga bannange bannange nya kiki? Obadde ki? Tayagala navaawo. Kaakati jangu. Nyanguyira bambi sagala jangu sagala kukima. Gwe ntegedde ekikusumbwa jangu. Obedde ennaku zino yo obadde ndeka sokoleke gumu gwokka gumu gwokka. Omwana ono wamma abadde takyayagala kusoma. Omwana ono abadde yeebakaabaka nnyo. Omusujja tegukola ekyo. Omusujja tegukola gutyo. Nyongera okaweereza mwenna abakalaba Saudi Arabia, Oman, Uganda, Kampala, Kenya, South Africa, Tanzania. Waliwo n'abalabira mu United States of America. Agenda omukebera engalo nga si ze za bulijjo. Lindako. Ngenda kukusekula ggwe. Mpitaako leero ogenda mwogera. Yamanyirawo ogenda kwogera ni nnyinirwo. Ogenda kumwogera aganyabo ye tugende. Yamutwala mu nju n'amucekera tambula. Tambula nze ngenda nakukusekula busekuzi kati. Awulira obusungu bwandize ne bugaanye. Yitawo yitawo yitawo. Omanyi waliwo maama nga obusungu bwo si bungi. Yitawo. Yitawo nze ndabika sijja kukusobola yitawo. Amutwala wa? Njagala olabe namwe tambula. Sagala kutambula ng'otunula mabega twabikola babiri. Taata ali wano. Awulira oli bamuleeta bamusindiikiriza ate kiki? Tabeera ng'abyogedde. Tuulira awo. Tuulira awo. Kati njagala ombuulire. Njagala oyogera ne nnyini lubuto. Yani ali ali ki? Ali tata mundekere gwe genda okole. Yamugamba mundekere nga ayinza omwogererawo. Mundekere nze mwogeze. Yimuka gwe tugende ombuulire nye. Jangwa mangu jangwa. Kumbe taata yeekaza. Atidde bayinza okwogera nti lulwe. Akubuulire nze aganya okunyinyonyola. Akubuulire mukube mukole byonna byeyagala akubuulire ani nyini lubuto. Kumbe taata amutwala eri mukalikiza ogiza n'oyogira. Ekibi ekisikire ye firimu gy'olaba. Naye nga teweerabira kusubscribinga ku channel eno, kulikinga, so nga ate oba oyagala okufollowinga King VJ, genda ku Facebook, teekamu VJ Kings Pro, so nga ate ne page yaffe bagita King VJ's Production eyo ku Facebook. Ku WhatsApp ebeera 070 emu nera 0 emu 09 9 emu. Oyagala okutegeka omukolo, oyagala okubeera nga bakutimbira omukolo gushanane, wekwase bannaffe aba Omar Events ku 0 7 0 7 7 8 74 66 17. Eno bannaffe bagezangako kiki ye kaki buli lwenkubuuza ku bikusumbuwa ng'oneekyangirako ndeka nze ndeka nange kiki ekisumbuwa omwana ono. Omanyi mugenda ne mukwana abantu n'abagamba nze ndeka nina ebizibu byange, n'omugamba nze mbimalanga oba ebyona anaabimala. Buli lunaku bakwatanga ekkubo ne basisinkana mu kafo kano olw'eggulo, naye ku mulundi guno yagenda yeekyanze. Kati enkeera nga munaffe akomawo n'otumuli otwa ntare ntare ntare, aliwa yeekwese ku bimuli waggulu enyambala bwe nti n'ennyuma n'atajja kofiira n'akakagula kakoti bwe bumu ku muzeeyi bwe yandekedde. Abadde azze love yonna ng'agireese zekibula mbagamba omukwano ngweyitira ttagali. Kati laba ono gwe yeerabidde n'ekizibu kya maama we gwanoonya, yeerabidde n'ekizibu kya taata we yakafa, kati tagali gyalowoozaako yokka. Eyo omwana ono Irina nenkuleetera akamuli bwe kati. Se se mazima olwaleero nga nzize nkubuulire bwe mpulira ebyaddala. Akamuli kano kategeeza kinene mu bulamu bwange. N'akatambaala kano ke nasooka okusanguza amaziga omulundi gwe twasooka osisinkana. Mpulira nga bwe mbigatta ewamu ndaba mu nze naawe in the future. In the future ndaba mu nze naawe nga tuzadde abaana abalongo abalongo bwe ŋŋamba ng'omu tumutumye Maria omulala nga tumutumye ani Fulo. Ng'akwata ekkubo ng'ajja. Kale mukazi wattu leero alabika yaluddewo okujja. Alera okujja wano n'alowooza ebizibu bye. Ndowooza ne waka bamuvuddeko ebyokusoma ke yakibagambye bakitegedde nti ali lubuto. Ye guno guliwa gwe tutera osisinkana nagwo. Azereeti omanyi kati ke yawase kati alwawo zuukuka. Ee gunteereddwa wano otumuli tegubeera nga gwekwese tegubeera nga gwekwese ng'asembera. Tegubeera nga gwe. Minasha ogamba otya? Webali kulaba Kinnayuganda. Sarah Kirabo, Amina Kasimu naye webali kulaba. Namatovu Sylvia ng'ogasseeko n'abasigadde mwena. Agamba atya Nahiya Tahiya. Naye wafuuka mulabe wa kabi. Ng'akwata akamuli. Ekyamazima ne banaye nno omukwano guno nagwo gulabika gwa kusoma busomi. Sobola okulaba omuntu nga yakalaba firimu 10 naye nga tatonerangako ku munne wadde akamuli. Yakakwata n'aseka nabo n'agamba bannange nze ani afuna omuntu anfaako bw'ati, omuntu andeetera okuwulira nga nvaamu obuwojjolo mu lubuto. Manye omukwano gukuwuliza ng'alimu obuwojjolo mu lubuto. Bw'oba musajja nga teweegendereza gusobola okukutunuza ng'embuzi ennume. Kaakati ng'akwata ekkubo ng'ajja atambulamu. Kumbe n'omukulu naye yali akwata kkubo okuva eno. Irene, maama nze ndyose ne nkusanga. Jangu todduka leero, jangu. Tonziruka bambi. Tonziruka mbuulira. Luli wanzirukako nga tonnyonnyodde. Abadde asiikudde emisinde. Leero nkusanze. Nnyonnyola. Awulira teyandiyagadde kuddamu kunyumya na muvubuka ono. Awulira atandise naye okuwulira tagali bambi mukazi wattu. Agambulira Irene, lwaki nkwegayirira obwenkanidde? Awo mbulira ki ekikusumbuwa? Mbulira. Notuuka n'okunziruka. Kiki? Yamugamba munaye nkubuulire. Ononsonyiwa naye. Nti aha, kiki? Ogamba kaki? Yamugamba nkubuulire. Ndi lubuto. Ndi lubuto. Ononsonyiwa ensonga ki nkwegobako. Eh? N'otongamba nti oli mufumbo bulijjo. Njagala muka musajja. Owulira ddo. Siri mufumbo nze gw'olaba. Waliwo eyantuusaako ogwa. Oba ogunyonyola n'otya ogwo sina gwa buliisa maanyi. Bannange mpulira. Ani oyo yakikutuusaako? Muŋŋambe, muŋŋambe oba ye mpaata oba ani ŋŋendemu. Mpulira obujiji oba ye kamasu muŋŋambe ani ani yakikola. Who is that? Mbuulira. Lwaki feesi ogifaananya ekyangwe mbuulira. Nga mugamba leka tebisobola kugira bireke. Byesonyiwe. Byesonyiwe naye. Yamugamba munayo n'onsonyiwa. Naye ŋŋenda kusooka nkwesonyiwe. Sirina kyakukola. Yamugamba nedda. Irene kumpulira gye mpulira gy'oli. Ekyamazima ebyokuneesoonya tobyogera, tobyogera. Ne bw'olaba ntunula bwe nti byonna ggwe obinkola wangi. Nange ne bw'olaba ntunula bwe nti ye ggwe. Kati asembera n'akakwatako erudda. N'akagamba nze sifa ku ki kiri munda mu lubuto wano. Era sifaayo ani nnyini kyo. Wabula bw'aba nga mwana asobola okubeera owange naawe. Ogwo no baguyita mukwano gwa nnamaddala. Ng'omuntu osobola omubeererawo. Naye osanga omuniga olumugamba nti oli lubuto oyinza n'okusesemamu nga just musujja n'akudduka. Ono yamuwa bubi kagumya n'amugamba nkusaba toddamu kunziruka. Embeera yonna njagala tugiyitemu babiri. Embeera yonna njagala tugipambane babiri. Toddamu kunziruka. Toddamu kunziruka nkwegayidde kubanga nkuyagala. Njagala olabe. Bannaffe baali bafunyemu enkolagana era nga balina ttagali mu masekkati gaabwe. Yamugamba ngenda nakuwasa nze. Biveeko ebyo. Munnange nno emyezi gyetooloola. Tumbu efuuse oloda. Oloda, olodesiti, olodesiti. Kale kakwate kubo ng'asembera ala ali kazeeyi. Amuwulirako obusungu ali wano yeefulukuta mbu alongosa compound. Yee. Nsooke ngirongoose. Saagala ate abantu bagambe nafuna ssente ne nzikola ate mbeera wakyafu. Ebiseera nno ebisinga bw'oteegendereza nsi eno ayagala kufukamira naye no tumbu tefukamirikika nayo. Kyokka n'ono gwe na bannange oba nzireyo. Ekibuuzo kyange eri mmwe abalabi ba firimu kiri nti ani nannyini lubuto luno omutuufu? Ekyo nakyo mumpe komenti. Ng'afukamira. Gwe muzeeyi. Gwe muzeeyi wangi? Wangi? Gwe muzeeyi? Omwana ono buli lwajja gye ndi mba saagala abeewo alumika. Kiki? Ono ntunuzange. Kiki? Eh? Sagamba lubuto lwokugira. Sebo sigenda kujja. Taata yali agambye olubuto baluggyemu. Omwana amugamba abasawo baŋŋaana. Ne baŋŋamba sijjaamu lubuto. Baŋŋaana. Kati kati muzeeyi alawulira atandise okugira. Kati nze banaye nze kati ngenda kukola ntya? Ng'akwata ekkubo ng'amuwa kasente wano. Abadde amusaba kasimbi. Genda naye se. Yimuka ate bajja nakulaba nga olwedde wano yalaga obusungu yeefuula atanyumya na muwala ono. Nga nkole emirimu mama ota. Mukazi wattu awulira ennaku okukamala. Eyakimutuusaako kati amwesamba. Kyokka ye taata wa muzaala. Obeera taata wa ngeri ki? Atunula ku adungu ya muwala wo. Eba tekyali adungu. Eba adunguleesi. Kati mukazi wattu ng'agenda. Yenna nno olumumenya. Akabina konna kadda mu maaso. Kati ng'ajja anasooka akola emirimu. Laba, abadde akyasoma. Wuno akaddiriddewo. Kati ng'ali mu kwoza bintu waliwo eyajja. Ani azze? Amutunuza bw'ati. Simanyi akyaliwo. Ng'akyaliwo. Nga ye Dennis Kati jjukira ne Dennis ye tamanyi taata bye yakola. Yamanyi luno olubuto lulabika munaye lulwe. Kyokka ne taata tamanyi nti nno gy'asunako ne mutabani we naye agisunako. Bino bimpoomera naye olumu binnyiiza. Kale nga kikwata ekkubo nga kyesitamya wano. Oli azirise akiwulirako n'obusungu yaba yesika ne yeeyongerayo. Nvaako, nvaako. Waliwo kasinema akalala ak'omulembe ke bayita Olutalo lw'Omulubaali, nako ku channel eno kwekali, osobola okukanoonyaako n'okekkaanya. Kati oba gugenda kuŋŋamba ki? Nga kisooka kijja kimuwulirako, kimuwulirako n'ensonyi nga kimugawo n'onsonyiwako ebyo byonna ebyatuukawo. Naye ekyamazima kiri nti njagala Naawe kitunula bugwagwa nga kimugamba nkusuubiza ngenda kukola, ngenda kufuna omulimu nkole nfune sente ezirabirira omwana waffe nze naawe. Ye lwaki oba nkakwateko mpulire bwe kasamba? Awulira atya? Nzikiriza nkakwateko ndeka tolina na by'oŋŋamba. Nga kisoka kisituka ono atakyali muntu aba afuse kizezengere. Oba kati amuwulirako ttagali. Ladies and gentlemen, kafirimu tukyagenda nako mu maaso. Okalaba ne King VJ, eddoboozi ly'abantu. Kakati sayidi eno nga munaffe aweeweeta ku lubuto, luno lwaweeweeta si lulwe. Nga mugamba kakati olaba bwe nagambye ku taata ne ku maama eby'okumpasa. Nangamba nti no tubyanguye nga sinaba kuzaala. Nga mugamba okimanyi ku Saturday nzija, tugenda kujja tukyale. Ekiriwo kyonna kye tujja okuleeta, ekitaliwo tetujja kukireeta. Abazadde just bagambe nti omuntu wagenda kujja munnange mu mbeera yonna. Anti munnange nze mbadde ogenda omugole wange ow'olubuto okubye ebinyonyi bibiri n'ejjinja lumu ulabe. Otutenda eri kuno. Olabange mundeke naye bya nnaku. Kandi ng'ajja ng'asomeramu bakyali be. Bakyali be be baani? Kuliko Bagezi Ronald nanyini luwo, kuliko n'akabanana ekiriwo. Kaakati nze mbagamba Mpisiza. ensonga ebampisiza si ya kugenda mu gundi nga bulijjo. Nasazeewo. Ngenda kuwasa eby'obwomu wange. Okoya akakomando. Tubuulire oteeseteese otya? Ye. Kaga kukyala kuleeta mu. Tugenda kukyala na kujja. Mbadde manyi bya kukusonderako ebyo sikwatagana nabyo. Ye kabanana. N'omukyala. Kandi nze mbadde mbagamba. Basaze. Akasente sirinaawo kangi. Naye nsazeewo ŋŋende ntwale ebiriwo byonna omukyala bamumpe. Mbadde nsaba mumperekere. Ye. Tekirina mutawaana. Naye omugole yaani? Tayagala mubagamba, ayagala ebeere surprise. Era nga etubeerawo. Gwe taata. Sina taata. Nga bagamba kati gwogera okumererawo nga taata. Kati bakabana naye aba maama simanyi. Naye nga tugende mu mbeerere oyo agenda kola nga taata. Agenda kola nga taata tofaayo. Ono yabimaze byonna. Oyo yabimaze. Yabimaze tugende. Kabana natayagala bikwatagana na ssente ne transport na n'akaviiri ayagala bamuwe zimutwala mu saluuni. Sanyu gyali. Sanyu. Njagala olabe. Asazeewo bagende banjule. Ng'abannyonnyola omuwala gw'atwala nti oyo, kitegeeza mama bulijjo olubuto olulo nti mubiveeko. Kansubire, ekiwala kyo kitiba era bw'oba gwe watusooka olina egundi. Oli olabe, olaba, amaaso galaba. Bwe kiba bwe kityo kye tugenda okukola okimanyi nti aha kye tugenda okukola nze just nge kasite nga tonnina ye kabanana. Ejja kummala tugenderewo gwe ku Saturday. Bateeseteese omukolo mu ngeri esoboka. Baagala kugenda bakyale ku Saturday. Ayagala kumuggyayo. Ye tafudde ku bya lubuto oba ani nnyini lwo oba ani. Nze bagambye ogwo nno guba mukwano. Nga waliwo n'abeegaana ezaabwe zennyini. Akoze olw'omulala. Kaakati ng'olunaku lutuuka olw'omukaaga bamukolako naye olubuto lumujijiira. Awulira. Owulira bulungi. Bamuterawo kamira onyumye. Nga bategeka bamuyoyoose ne najjeesi ye waali ne maama waali. Maama ye munnange okunyirira kwagaana oba bamulyako buli mmere simanyi. Amaka gaalimu gaagano gajjira gomesa alina ez'ebbeeyi naye kirabika ba ng'omukolo baguteekateeka bagenda kuntwala ne maama nga mpulira binzimbye, nga mpulira binzimbye, binzimbye. Maama amugamba guma, guma. Omwana olina muzaalira eri wa bbaawe. Maama yalowooza mbu amutwala ye nannyini lubuto. Guma, omwana oyo tugenda muzaalira eri, si bya kumuzaalira wano. Guma, ba mugumu. Njagala obe mugumu mwana gwe, ate gy'ogenda njagala olabirire omusajja mufeeko, kakasa nti nno omukulaakulanya. Nja mukulaakulanya naye mpulira Mubulirire ng'abaana bammwe nga tebanava ku nzija, bwe bajja eno batufuukira obuzibu. Mugamba mwe abalabi ba firimu, ne bw'oba okalina nga kato katandikirewo kabuulirira, buleme tufuukira kizibu nga bukuze. Kaakati bamaze omukolako, taata ng'ajja bakutwala akuntuteko, tosemberayo taata wo bw'aba ayogera naawe ogira abantu bajja. Kaakati ate njagala obeere omuntu omukulu, oba kati okuze nga bw'otasobola kunjogerayo ng'olubuto lwa lunaku lumu, toddamu kunjogera, saagala bintu bino bigire, nyinza oba nakola ensobi nsonyiwa, naye n'olubuto olwo kakasa nti gwe oluzaala, nze kale nze naawe tumanye ekyama, naye gwe omusajja gira okitegeera. Siri musiru. Naye nga akazeeyi sebo siri musiru, manyi nanyini lubuto yaani. Oyinza okudda awo kuneeyogerezaako ng'okyampita kali akaana akato ke watwalanga mu bbala no mwana gwe, ate kati ebyo byo ng'agenda asuddemu n'ekkanzu ye kukyala kutuuse ng'ayitawo erudda gi naye oba ebisa ebyo bisimba bitya simanyi bulungi. Kakati nga nanyini lubuto asooka yakavaawo, nanyini lubuto owokubiri ng'ajja, omanyi ndeka naawe, ndeka nedda, nzize kugamba kaama, omanyi kyetugenda okukola, kanzubira tewali akimanyi nti nze nanyini lubuto, tewali wadde, naye togeza n'ogaba omwana wange sewa, nze nkimanyi omwana wange, nze nkimanyi, ndeka nawe ye guba gubadde ki olubuto mpisa mpulira kwatako mpulira ebisa bi ebisa byebiki olwo ntamanyi na bisa ebisa byebiki yani bisa wano dudu kiki maama mumanyi birabika oba bye bino byagamba ebisa mujje adaloza mbu ebisa ye musajja omugole omusajja ajja okumutwala mujje maama muliwa ono mwawulira mbu awulira ebisa nze sibiwulira mumuyambeko afaayo kuba akimanyi olubuto lulwe afaayo nga bayoolayoola mukazi watu maama mpulira ki mpulira lugira gundi eno enatera n'okwabika mugire luzijagadde muntwale muntwale naye mpulira nsaanawo nga bamwetikka mukazi watu kyokka abagenyi bali mukubo bajja ebisa bigize ne mukwano wa Dennis yaliwo yagamba yeye nange tunaalya emmere eno omanyi waliwo abajja ku mukolo ng'ekibalese kulya nga tebasonze naye kulya mukola bubi nnyo nga tudde eno mu kafunda kati bamuleeta mu nju ng'embeera tewali budde bumutwala mu ddwaliro gagaziye kikole nga bwewakikola buli ng'olufuna gira kikole nga bwewakikola maama afuuse omusawo wano mukazi wattu ng'asindika ng'agezaako ng'afuba nga bw'osobola ye naku ya Angel Original Names abazanyi bano ngezaako nnyo babuulira Original Names zaabwe mba njagala mubafollowingeko ku social medias mubazeemu amaanyi mubabeera ne social media pages muzilikinge muzisubscribingeko oba oli awo ngamba Facebook pages muzifollowing tekibagala na kuba inboxinga nimubagamba naye mwe tuzanyira ka sinema ne baddamu amaanyi ne basobola okwongerako oba oli awo muzeeyi awulira ennaku wano mukimanyi nti abagenyi batuuse ate omugole mpulira akyali muleeba tetumanyi na biriyo ng'okuzaala kuggwa nga maama ssebo olutalo agezezaako okumuyambako n'alulwana noze olwo bayite olutalo lw'okuzaala lutalo kuba osooka n'osinziira nze kyova olaba nsiiba mbagamba bw'oba okimanyi togenda kunaaba tojjaamu mpale mpozi ng'oli lwedde okuyita mu lutalo luno ngamba mu abakyala ng'akamuwa olowooza nno kamu olowooza kamu nga mga nkubuulire mwana gwe we tuli kati ku level gy'oliko oli nnaalongo oli nnaalongo era omusajja gw'obuzaalidde kati afuuse ssaalongo naye oteekeddwa otubuulira ani nannyini baana abo nga tonnagenda mu bufumbo yamugamba maama nze biveeko nze ŋŋenda n'omusajja wange biveeko ebyo Irene Irene soke nkubikebikeko wano manye empewo ya gundi eno soke nkubikeko naye ng'ekyo kyo nkikugambye bannange omwana akubyewo babiri omu alabika wa taata omulala wa maama kaakati esayidi eno sebo eh? nga maama ajja waliwo obuzibu kiki ekituusewo ng'ojja nnyo ng'ojja nnyo maama atuuyaniddeyo mu kafubo mmwe kiki bannaye tubuulire ma eh? Irene yaluzadde ah! Awo nno Katonda yeebale obadde otiisiza nze naakye waabwe nandigambye ntya ku ssomero nfuse taata nfuse taata kyewaana naye ekiriwo okimanyi nfuse taata ah. Irene azadde babiri ekyo tugenda ekyo tujja kisalira amagezi tetupapa abalongo sebo tebakulira bweru tulina okusooka netumanya ani nyini baana abo kati tulina okusooka okumanya nyini baana nga tannagenda mubiveeko ebyo nga n'abagenyi baba bali awo ne bakonkona nange tumalisooka tuwugire wano taata agamba tusooke aba basooke bamutwale tunaabimanya edda ndayagala bamwogerere wano ono tebagenda kunjogera nze nga bamu ng'asooka ogende gweoyite abagenyi bayingire bakonkonye ku geeti ng'asooka akwate kubo ng'asembera ajja buse muko balese oba ku nkoko simanyi nga yeetereeza ye muko ate yeta bannange ah. Temuba kuba mwe abalabi ba firimu nga saagala muwuubaale firimu enyiziza nnyo oba namwe munyiigiddeko simanyi ng'ajja ng'ayaniriza abako banyumye olunyuma ngamba olunyuma olaba akabanana kamimye olaba omuko omuko yafunye ekanzu yali ya taata Kasirye Magezi n'olubuto lwe bazze babiri aze ndoza n'alongo we munnange bafunye aba bawerekeddeko abatonotono nga bajja bayitewo erudda bayingire ono abaleeta naye ng'asekera mu kikonde batwala sekendi andi ng'abayisaawo yakimanyi kye batwala yakimanyi obuswandi obukirimu tuulire awo naffe twafuuse dda bataata tuulire awo namwe mugende mufuuke bataata munange ng'abagenyi bajja nga batuula wano nga bajja nga batuula wano akayimba mu background kagamba ye gwatonyesa enkuba kamwana muwala Grace Nalubega kasufu nnyo osobola omunoonyako ku social media muwala muyimbi oyo atubba omuziki omulungi e Uganda Grace Nalubega nga baleeta omuko owaye nga nsanyusa okulaba nti kale taata nange nsanyusa okujja munatusonyiwa embeera etukwatiddeyo ne tulwawo tukaakabanana bazze eradde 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 tubadde eyo ne tujja ne tugamba omanyi bino ebintu by'okukyala ebiseera ebisinga nga mukyadde batono kola oguba gwa kimpowooze si gwa kuyita baneiba ne babaliira emmere ate tebalina kye baleeta nga bagaye mutambulidde mugole wammwe waali naye ali munda eyo kati omuka agenda okutunulira omugole gwe baleeta ng'omugole tali lubuto ekivunulwa nti alayika aluzadde yasoka n'atyamu n'asituka kati ng'alaba ate aleese omugole amumanyi tebagamba maama ate maama oli eno bannange ono aba nazaala ng'amuwa akagumya namugamba maama ate oli eno wategedde nti nina omukolo wategedde nti mwanyoko agenda fumbirwa lindako bano bannyina na bannyina kati nno ekyewuunyisa maama w'omulenzi gw'abadde ng'anoonya emyaka gino gyonna ate yafumbirwa eno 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 no firimu kati maama agamba oyo ye muko agenda okuntwala bannange maama oyo ye mukazi gwe nnonye ye mukazi gwe nkimye ono oba abannazaala gwabadde akagumya kiyinza okuba nga adinka tasunanga mwadu y'omugole gwanonye nga tanafuuka nazaala egamba ne maama bino sibitegeera nze Sibitegeera. Emyaka gino gyonna mbuuza taata maama wange yalaga wanga simanyi gye wadda. Kyokka ate laba bwenziza omuntu gwe nasiimaganye naye nga ndowooza ye muntu gwe ngenda okubeera naye ate muwala wo. Bannange mutegeke ng'okumanyagana. Nga mugamba naye nkubuulire ono mwannyoko nze nakwata ekkubo okuva ewa kitaawo ekyamazima ng'embeera eriyo si ya mulembe. Taatawo nali mwagala nnyo okukamala ne waliwo ekintu ekyabaawo ekinene kyesimanyi. Totandika kwogera biboozi ebyo, jjukira ono mwannyina. Bano beewasa nga bannyina na bannyina. Kijja kitya? Leka mbyogere. Onsirisiza emyaka gino gyonna ne tutuuka n'okukola ensobi laba n'abaana babano kata baba beewase. Simanyi na kumanya oba bamaze dda okwesuna naye kati nze kambyogere. Leka mbyogere bigwere wano. Wamu oyo omusajja gw'olaba mwannyinaze ddala yalita ne ndikwata wangi ng'abikubawo. Byali bitya? Byali bwe biti. Kano ke kalenzi nga kakyali kato kambadde maama waako muzira kaba kali awo. Kojja n'atuuka. Kojja kojja bw'atuuka nga mwannyina nzize nkulabeko. Kyokka bannaye mwannyina zi bulaza naye mbadde nga nkumisinga. Bano abaana baali bakula babiri nga baluganda naye kuva buto nga beesuna adungu. Kati omwana n'afumbirwa. Kati erirenzi ne lyali kyale mwannyina waalyo gye yafumbirwa. Omwana wulira wamuwa akagumya nga tayagala kavaamu. Mbadde nkusubwa bannange baaba nga mpulira nze n'omutima gubanja ggwe nze nga simanyi kakati kasitozze nze bannange. Wulira obugwaguza omwana alaba ndowooza yali akyali muto nga tannabitegeera ebiseera ebyo. Tulaba kyava ku ki? Firimu bagiyita ekibi ekisikire. Kijja kitya okuba nga kibi kisikire? Kakati mwannyina bwe yakwata ekkubo n'ajja yatuula mu nju mu ddiiro. Laba laavu gwe bw'ojja olowooza baluganda bange bumanyira abooluganda. Kyokka bannange eri baaba lyonna likuzizza omulevu. Omulevu gwonna baaba ali awo ne bawulira akonkona muko. Akomyewo akomyewo awo. Bannange kati omuko yali ye mwennyini owaffe owa bulijjo oli ose n'ojja muko. Nga mbadde ndudde okulaba okuva lwe wampa omukyalo badde tonfumbira. Laba okwe bannyina na bannyina wansi beeraga ttagali. Bako n'abakkiriza ewange nze. Abako nja sooka bapimira akuuma akapima. Sooka mpulira omutima gwe gukuba ng'olabye ku mwannyoko. Si byakundeetera muko nga musanji wange. Kakati ono ng'afuna gundi awo. Ng'agamba waayi wali akunzisa omusajja. Wali akunzisa omusajja. Kati agenda oyo gw'olaba kati obudde buti aba agenda agenda n'akomawo kunanywa akacaayi n'addayo ku mulimu. Kati agenda addayo gwereka gwe ky'omanya kansooke ne nzija. Kale omukulu ng'afunamu awo kasafaali ak'amangu. Omanyi muko kansooke ngende nkole. Omanyi mwannyoko mba njagala n'anyirira n'asingako awo. Jjukire wammwe namugyayo munene. Ngende nsooke nkole amata agenda kazije gwe musiibule nkomewo. Kajja asiibule omwami. Tulaba ebyaviirako embeera eno yonna. Kugambye okyalina King VJ eddoboozi lya bapiipo ku Facebook genda osakinge VJ Kings Pro so nga te ku WhatsApp ebeera 07 01 neera 01 0 91. Kakati munaffe ng'asiibula agenze kola nga mugamba wayendabirira muko mundabira era bw'aba agenda omusiibule nti kale agenze nti ye bamaze osiibula omuko. Kakati bw'aba agenze ng'era abenzi bwe babeera bano baluganda omulenzi ye yalita omuwala n'alikwata tugende ggwe genda ogisune bannange emyaka gibadde mingi nga bayitawo mpaka mu ngyu. Kati lindako omukulu yali teyagenze ng'akoma umwe mukola ki nabadde manyi olina muko kumba olimu jangu yitawo wano. Yamutwala emisinde nono n'amusuulira engugu. Kati wammwe kundeetera wano basangi bange ng'onnimba nti bako saagala kulabako wano genda saagala bannaye saagula mbazzi bwe buzibu lwaki saagula mbazzi mu budde genda saagala kuntwala kwa diweya kati genda yeevuma butagula mbazzi singa nkuba ejjula nze ye nabo baninamu ku kajambiya muno akatinitini mwana wange tugenda fena omutwala wa ku ddiiru ki nja kutemako obukono bwe obukulinga obw'eggundi genda tambula ogende omwana wange omuleka wano kano baasuulasuula eno kasajja katu genda saagala kulaba newammwe temumpita nga nemuba mufudde maaniina. Ono aba akugobye. Mbu ne muba mufudde. Gwe tugende mu nnyumba, simanyi oba naawe oli wange oba toli, tugende. Yitawo. Tambula ye kanako ke nnaatema. Taata yali munyiivu. Kyova olaba akaana kamubuuza nga maama wange aliwa nga tayogera. Kabanana yagamba wangi. Omanyi? Wano neraba nga ataliiwo. Bw'olaba nga siriiwo ng'omanya ŋŋenze. Ah, nange. Be bagenyi be baleese okyala. Maama abyogedde. Oyo gwe mulaba taata wammwe. Mwannyinaze. Kale no bwe baamala okumugoba eri ow'omusajja, bajja ne bakola obufumbo ne mwannyina. Laba abako abazze, laba lupiiya mu nsonda wangi. Osooka n'owulira nga naawe owuliramu ekibi munda mu ggwe okutuula mu ntebe eyo nga okuva munnange ebbanga eryo lyonna naye ne tukola obufumbo nga tetulina kyakkola. Ne bwe twakwata ekkubo ne tusenguka ne tujja eno ewala ewatali atumanya n'atugamba nti ate abooluganda bagize ne twekweka eno. Naye nga munnange oyo omusajja nze simanyi ki, naye nga nange namwagala nga simanyi nti baddaaga ebinaabawo ebiti. Kati oba kino kiba ki? Oba buba busiru oba bugwago oba butumbavu oba sitaani ki oyo simulabanga nako, alabika wa mayembe 9. Ekibi ekisikire ye firimu. Ekitegeeza nti bannaffe ekibi kye baakoze, taata okusuna adungu ya muwala we ne Dennis mwannyina okugisuna byonna adungu no mugisusiza ennaku zino egenda entama. Kaakati ng'abagamba mbabuulire nange mundeke nkikubewo kati kinsuseeko ye mugole gwe batwala nti wangi. Hey, laba lupiiya ng'agamba munnange nange gwe mulaba wano abalongo abo benzadde, abalongo abo anazadde balongo, naye bali bate tubamanyi nti omugole gwe batwala yawogizaali yazadde ate batutte enduusi ng'eriko abaana 2, naye yo bagitwala kuba ono babanga batutte mwannyina w'oli ate era mwannyina yagakaba mukazi wattu ng'ebyokulowooza tabimanyi. Eryandibadde essanyu nti munnange afunye obufumbo gaali maziga. Agamba nze gw'olaba wano Dennis yansoobereranga era munene n'ankola byesaayagala. Bano be babadde bawerekedde ku muko, naye omanyi nafudde ku mulimu tebampadde na liivu oba neewe liivu wano nabo baagala yuza lwakuba be baatudde ewala. Agamba ng'ovudde ne ku ebyo, taata wange yantwalako emu wange nanywesa omwenge mu kiro. Omanyi twewe liivu, twewe liivu oluddewo naawe kino kimaama gundi. Twewe liivu tugende. Laba lupiiya negwe lupiiya. What are we still doing here? Be baka bakimye omugole. We twogerera wasigaddewo omugole. Agamba ku taata ne mwannyinaze simanyi ani nnyini lubuto. Naye ng'olowooza eyinza okusukkawo awo ne bwe bw'oba ompa mmeka tesukkawo okuggyako okubaagaliza olunaku olulungi. Bw'oba olina amatu yigamu, bw'oba tolina matu nga gwe bw'otyo bw'olifa. Firimu nze nabagamba alitaziyigiriza njiriiri. Taata ekintu ekyatandika ng'ekyobuto yakitwala wala. Ekintu ekyo ne kikwata mutabani we Dennis naye n'akituusa ku mwannyina. Mukazi wattu n'afuna omulenzi ayinza okumutwala batandike amaka. Kyokka ate era kigenda okuzuuka ng'ate era naye kumpi era mwannyina. Kati oba tukole tutya? Mutuwe ku magezi mu komenti awo. Otherwise embeera ng'eyo omukazi wattu aba ali mu buzibu. Webali kulaba. Alina amatu yiga, atalina matu subscribing olabe neddako oba oli awo n'oyiga mweddako. Otherwise obadde ne King VJ, the voice of the people. Abankuumira takuumira mpeera. See you when I see ya.